bafaaki nyabo bafaaki naye mutuka nokola ebitasaana abalaga ekitufu gwe mukyawa kana bino ebintu ebibalwanya twabisangawo tulibirekawo bafaaki nyabo bafaaki naye bafaaki nyabo bafaaki naye bafaaki nyabo bafaaki naye. Nina ekibuuzo kye njagala okubuuza naye njagala okinziremu n'obwesigwa. Bati n'aba nno kibuuzo kyekyo. Olowooza nno ki? Njagala kubuuza. Omuntu w'ofuna olubuto weewulira muli nti olufunye oba owulira otya oba otegeera nti ye kati mweruli ndufunye? Munnange edda senga nze bwe nalufuna saamanya nakumanya. Nalirawo nno ddala okumanya. Omusajja oyo omuwuliramu emirembe bwe mubeera ababiri owulira nti ye ensi eweddeyo kati gwe omulina otuuse kiba kitya? Ekituufu kiri nti olunaku lwe nnakoma okubeera naye olwasooka lwennyini era lwe lwasemberayo ddala siddangamu kumulaba. Ekiki? Era nze singa siri wano eno nga nkusumbuwa osanga naalibadde wa jjajja eri. Nkubuulire toyina ngeri gy'onsumbuwamu wadde. Senga nze singa nje ewa jjajja naye olw'okuba waliyo senga ky'olaba antuntuza ampisa bubi ne bw'omugamba nti oli mulwadde kale tampuliriza yadde. Era lujuuzi nalowooza nako ku ky'okuluggyamu. Ekyo wali olowoozezza bubi. Nenzijukira bye batusomesanga nti ate bw'ofuna olubuto n'oluggyamu oyinza okufiirayo. Oba si kyo obutaddiramu ddala kuzaala. Ate nga tebalimbye. Nensalawo mbiveeko nsalewo nkuze mwana wange muzaale. Senga kikyate okimanyi nti kasambye wano. Munaye ngamba nga mukyali njiye engeri gye nnakusitulamu. Mpulidde nga kantiginya kati kalayika kanaala kaana kagira kagumiikiriza. Kalayika kalenzi kano kalina n'effujjo. Kati olaba n'eddagala lino eno. Senga nanoze ebbombo nennoga omwetango ng'omwetango ogwo kutangira abalabe bonna bagala okutuusa ku kyamu n'omwana wo n'enteekamu n'olweza kyekyo. nawo kati olweza siina ngeri gye nkunnyonnyolamu nawe owulira omwana yayimbira mwana munne nti mwana gwe wanaaba olweza kitegeeza mikisa myereere. Toli mikisa gyabusenga ng'okyali muto kakyolaba nze ondaba wano ne bwe ndaabulabi muwala ng'afunye olubuto mpulira nga nfunye n'obuvumu ngendeyo mugambe nti mukazi munnange eyo si byangu. Bizibu nnyo nnyo kubanza kyendiko mpulira nga njize njala nafuuka kyansala nze gw'olaba mbuulirira abaana ku ky'okufuna embuto nga bakyali bato. Ne bbugumu libadde lyankutte dda. Tugende tunaabire ddala. Nkuyambeko oba nonyigisaako ne munene. Nze sikinaamu buzibu. Mwanange Jackie. Wanje maama. Oli bulungi naye? Ndi bulungi. Abamanyi ndi musanyufu nnyo. Ate lwaki maama? Nange omukulu byakoze. Era byabikoze. Nange omwebaza. Omwebaza nti maama musanyufu. Maama yasiima era musanyufu nga simanyi mukama nja mwebaza nja mugamba. Ate mbeere basanyufu. Kale maama. N'ekirala mwana wange. Omugazi omukwate munnange bulungi taata wange. Ono byakoze bannange. Mukwate bulungi. Ebyo bagenda okeera ku masaba balangi. Ate gwe mwana wange waba. Omwana gwe oyagala ebyonoonese bannange. Baba nno bwatudde. Nedda. Tuula wano bulungi okwakani ne gwe tulaba ng'ontuddeko bwenni. Nkuleke maama. Maama omusitamyeko. Kana bulungi otuule wano bulungi. Naye gwe maama wenna olinga kiki? Ebyogamba jja kumanya gamba omuntu, simanya omuntu we simanya mwebazi. Ebintu bye bagenda okubalangira wano. Ate batya. Ebyo olunakolako kati ni bakati beppa. Saagala kumanyira wano nze nabalongoseza ennyumba, wano twetuminaki, wano kakati yakikoze mu mukwano. Era ng'ayagadde.
abantu bakola kusinga awo webazaako kantu kakati tunamanya tutya kikoze nga n'atulangira n'atakikoze nga n'atulangira awo wetumanyira nti ffe tujja byekola naye gwe kyolaba buli kimu okirabamu ekibi ekintu kyogerwako tasobola nze omwami wange tasobola abantu bakola bintu bisingako wano nga ebyo mu bintu byakulongoosa tugende waboda jja boda yali kukiwa mukubidde essaawa emu emabega naye naye tatuuka gira zino step z'amadala tugwa mugeza sawulo naye nawe olimba muntu gwe nakubidde dda saawa namba eyiseewo oba togenda kujja tuwulire tukubire owa boda omulala naawe mpola ati tuuka banna gira mpola nawe kirira mpola nawe baba jangu otuyambeko ne baba nze atuuse zaituni agenda kuzaala mudwaliro gye tulaga baba tuyambeko kati nze simanyi kiddiri tukula tuyambeko baba kuwazaalako omanye kyetaagisa okukolebwa jangu tukwatireko tumutwale omwana atuuse gira baba kati kiki kyogenda wano nali ngunjula omwana oyo waŋŋamba oti nolaka nga bwe sirina makulu nga nemeyankola yo talina makulu munnange gwategeera kwata mwana wogolo otya bw'oba oli muntu mukazi bawazaalako omanyi kikyetaagisa nawe okukolebwa kati kisireko kiyimbirekokiriireko nti nazaalako kiriireko akati singa avaamu omwana wano n'afiira wano owulira otya omusango gwange nzemba mujje oba mumulisizzaawo kwata mwana ngolitewo kati wamu naddamu kaayana tunayambagana tutya otuyambeko gira tukewali ku stepu naye ndowooza amatu mwagaggadde olabe baaba ogwo omutima omubi gwensiiba mbagamba wano tuliwa kati kiki kyotulaze wano esekereka Aisha waabwe situla mwana otwale mu ddwaliro emitima emirungi mukwate omwana mu ddwaliro gira zaituni yimirira yazala ng'abeerangamu ogwo omutima gwe mulina ogwekiro ogwo omutima mugwejjeemu baba mugugjeemu yango nyenyezeko ensaasi tutandike gye mweyimpuwalira oba obumpi n'emitima gyamwe gyayimpuwala tosobola kulaba mukazi muno ng'ali mu mbeera bweti nodda mukwoza simanga waŋŋamba wano bwoti n'obaako kyotakola ng'omukazi muno alumizibwa bwati kati fuuka omukazi omuyambeko omutwalire kyekikuleese olisira kitogenda tukwatibako lwaki toddayo ono weziza wakitanga muganda wange tuviire ombulira ndi lwenzija ne lwesirako anti tuviire ne mu kkubo kitabani akuganya okuyitawo laba nno kankubulire baba walibadde mukezi nga tonankwasa busungu n'otuviira gira gisawo muti wabwe bugende gira wewe labani oba mukwate labani muyina ne katemba baanamu muyina ne katemba laba kati muzunga muddawo abamaama ne bataata ebintu obamala byalina otwala mu ddwaliro biriwo ensawo munine kati bana mugenda kukozesaayo kye mulaga tuveeko no oba tuyigera tuyamba tuveeko akasinga kusibajukiziza nsawo mbadde mugenda kola katusobola kireeta muntu nga ngeeta nze manyinje mwazizalese nze nino zikwata yingira wadde ogenda mu nju lwaki toyingirira ddala mu nju nze manyi lwe nayingira neddi lwe nafuluma ngondeese okiwaka kuba buloka likwate nenyamba sikusangawo munaye nanyini maka togenda kunsanga bwe gabanga gago tojja kunsangawo asiri wala bono nali ngunjula omwana mbalaga ekitufu ekirina okubeera nti bannanga omwana akoze ensobi simanya ki ne kanyingiramu nga bwe sirina makulu sibayo bwensadde kugamba yakifuula ekyokulya mbu nazaalazaala agende naye azaale mu muwuli amuza wamma jangunde tulye yendeese munnange tokenda baate abazaala tumbaana omuntu akatono kakuwa kosiima wadde waliyo abakola ebingi era nabo bakola naye noono era wadde katono
era munange okasiima gw'onoosiima binene byokka kyasobodde wegala tuzimbire kalina nga tasobola ate nazo bw'azifuna era jjagisiima omanyi kyolaba okugaba kuno guba mutima kati n'alina ayinza ate obutakuwa ate alina akatini ate n'akola ki n'akuwa naye aga katonda mugulu agezanga n'abitulangira ate onoomukola ki agezanga n'abitulangira tasobola naye ate omanyi kyolaba era asobola kulangira ono nasobola okujjayo n'atandika n'atulangira wabalabye abasajja abatalina misala batambuliza mu abakulira naye neekyolaba tasobola owange tasobola ogenda kujja wano ng'akaaba tiyambumye ono asobola kale omuvuma era asobola kujja ano tasaana kunvuma naate era abakazi mwe mutera okuvuma kati gwekyolaba osobola okuvuma omusajja buli kimu osobola okuvuma omusajja osobola neweeba mmere lubalukola okirowooleza ne banno nti basobola okikola anti kyekyo kyolaba gwe mbumba omusajja nga obikkako kati kyolaba ono mutoamagezi tomugamba ekyombo ate kati simanyi tobikkako wamma omusajja babikkako ebimu n'obyesigaliza ate era si buli omu kugenda ng'omugamba nti omusajja byakukoze nti ate kino ate kino ng'olwo tubeera ewaka ng'omusajja onkuba oliyo olusooka ng'onkuba n'olwokubiri nga sinalinya bwe nti mutebenze nyinza okulinya mutebe nejjoka kusonga bino bajja kukuba kyolaba omusajja ajja kukuba ojja kuddaano nga tolina amannyo weepaapankirika ku musajja akube eŋŋuumi egino dde ewa maama wo ng'okaaba weefuula ow'amaanyi ajja kumenyamenya naawe n'omulagako nti nange sigenda kati lwabayagala okukube ati kati mubeera abasajja babiri mu nju omulazeeko kuma bajja kukuba nze nkubuulire bw'oliba ofunye taata teweepampalikanga bw'oliba ofunye taata teweepampalikanga nkugambye bw'oliba ofunye taata otyo oba nnina ate sinnamulaba bana ate kati ekyo tugenda kikaayaniramu ebipande nti ndeete nti bannange muzabe yono era gyali kati owowe bulijjo omumanyi naye nga gyali ate era mbadde mugamba simumanyi lwaki okuliriza nti bwendiba bannange simanyi nti tonnafuna mwana wange okyali kale nno muleete tumulabe ndeka naawe muleete mulabe gweowuwo nga tannatuuka olowooza lwakukakoza akanyumba kano lunabeera kubanga oyina saagala ate maama tuyombe ebireke tubireke mwana wange maama yogerako ne muwalawo era njogera naye kyolaba tubireke maama naye nga naawe nkusabira mulabi oyo mumanyi okuba buto asisobola oyo buli lutala alusobola bwagira n'olaba nti oba kikunyize okosirike muwe bulungi ekyokulya mukuliseeyo muteereyo amazzi okimukwatireko eyo ebbali kinangeyo kino kyakoze ekirwaki kyabadde bwekiti ebbali mu kisenge kyammwe kyekisenge ekyo kyemwogerera ebyammwe so sikubeera wano olumulaba n'agimalawo eno leero omukulu assalamu alaikum warahmatullahi waalaikum salamu warahmatullahi wabarakatu jebale kale essanyu erindiko oliraba jo gigenda gitya wano bajja nga bw'obiraba mpola mpola twalayo kiro asofaajo gwe tukiveeko saagala kuddamu okaabe nti oba kino oba kiri oba bitambudde oba tebitambudde bwe male mu kye bayita okweraliikirira gyenva ennyonyi yo maze ogirinnya mpulira bibyo ennyonyi maze okugirinnya anti tubadde mu interview enyenkubi eri obuti nkugambye empisa eri bigenze byomuvuddewo nga newuunya bwewuunya nkubi oluzungu njogera ne lunzigwa namu nendirekera omusajja awo n'alusigala n'atereka awo mwana wa mama kyogamba ebibuuzo by'oluzungu byonna obiyise bwe
Kugambye nga kyambuza kyemuddamu nono nga Faati anti twagenze ne Faati owulira jjukira mwasalawo nti abantu babiri tugende ebweru tukole bwe bakola ki tusobole situla famire eddewa waggulumunange Faati munyaffe naffe tufunemuko omuntu bawuziza Faati ebibuuzo nga bakanya kuntunuulira Kaati bwamala bweyeyogeza bwamuliraneŋŋamba ono nno biki byaddamu nno owulira nadawa bwayogera neŋŋabyagala byebituufu ono si kyekyogera kirembekereza kirabisizza nze ntuuse wali omusajja n'ambuuza munnange how are you konze fine owulira n'ambuuza what is your name ne muddamu gona nenga mugamba owulidde naŋŋamba where do you go owulira ne mugamba miza out okitegeera namuzaza out nti naffe essanyu naŋŋamba kati what is going that do owulira ne mugamba me sawaka house anti buli kimu kati byakiyumba owulira weefubyeko nze nate sikusubira na luzungu olwo okulutuusa njagala luzungu ne boogera awo tandise okukumakumamu ne mugamba the house the what anti kati biyumba byebiriko ne muganga ate waliyo ekirala era ndaba abava wana basinga bagenda mu biyumba abadiguli bagenda nesebo mulimu abeeyogeza muzendi wa diguli sigenda kukola mu kiyumba ngende wali ngenda kukola mu kiyumba nenamba abantu bategeera bulungi ngoloma ne samometa owulira ena diguli zi 10 ekola mu nkwawa eki samometa owulira kati gwe wa diguli ogimanyi wamazedda oluzungu lwe nakati kakati bwekiba nti ne samometa ogimanyi ng'osobola okuginyonya osobola okuganga buli kimu kyakubuuzanga sokoleke ne samometa badde bagibuuza tebagibuuziza nkuwadde kyakulabirako ngolage nti obwongo bwogi nze kugambye ennyonyi yo ngimaze njirinnye linda mirembe linda kasente njagala ogule emmotoka ovulumule nkubira Kalimu enfuufu ekyo kiwedde nkuwa sente ozimba amaka gali kwoleka amanene gati manyiraze wesigeze gwe kati nkakasabu kakasa kintu kimu nti passport batugambye nti bajja kukola ki bajja kutuddira omusajja ngeri bagenda kubadira mu dizi agenda tukubira munnyonnyodde ng'afa bufi ssanyu naganduza nga kabane mama akaana akasoma oluzungu olwo Faati ng'ali eyo ate maaso oyo si wakugenda oyo yennyonyi emulesi naye nze kati wendi kati gwe olina kukanya kukola nze nkukubiriza kimu kukola ki kukola ffe kati naffe sayidi eno tetugenda kuddamu kukola ki kuzanyirwako ate mu bintu byonna nze kyenjagala okusooka okulagako abaana abo bakalimu simanya abanule byewaga simanya munulu yafumbirwa mu musajja mugagga nnyo simanya Kalimu yewaga mwayina sente nyingi nnyo njagala ngula emmotoka ngeringa omuzigo nga abapangisa bagipangisaako ekyo nkikubuulira era sente zinasooka beppa ojja kugisanga waabo njagala okwena oguzimbe gali kwoleka oguzimbe nkugambye ebyo bindike nze nkugambye ngenda kukola sente nyonyi yo ngimaze kasoke nzireeka sigala ku mulimu okole kanzireeka kakati essaawa zino wondaba ngenda ku musaala soke mmala okuteekako edduwa ntekeko n'akaba nange kati embantuukirako kati banaatuwulira kati embantuukirako eswala lakezi awo nkole ebisigadde bannanga Mungu wa kitiibwa assalamu alaikum ono Mungu talyanguza alaikum salamu alaikum assalamu alaikum muganda nange nenze ezi lakabiri nange sijja kulwa kanfune wujju naddamu agambye ati konze nadde mugambye nti bwatuuka awo kukikkirira waliwo ekivaako wekino ekidda munda bwekiti kye namugambye akwate yakutte ekyawa bannanga abantu linda kankugire abaana mukuliko eyo nga mwangu yeeyo janguleeta leeta mama muzaaliddewo togeza n'omumuwa mpana omwana leeta omwana bannanga oli kuki naawe bannange onampa omwana tompe tomuwa omwana leeta omwana mama kirabe abaffe nga kirabika bulungi mwanange kuli kaleeba bwekinyirira bannange mwana kyono mukama webala alhamdulillah labuzeemu saala zange nanzajja ddala kaana akawala ono ye musika wange kirabe mama laba wekinfaanana kubanga omuntu ebigambo ebyayogedde wano nga tugenda mu kudwaliro bwebanga gwalaga essanyu eri olabika olijja nakumimu oba uzayika wabaaki ekintu kino siba nkikugamba ebiseera ebisinga nti bannange ebintu by'okukuuma obusungu si birungi mu bulamu bwaffe buno bwe tutambuliramu ekintu kirabe kirekaawo tambula n'ebitambula okyali ku olwo
naye ng'ebigambo bayogedde kyabijjukira. Biveeko ebyo naawe maama kirabe mwana wange kulikayo. Kyonna bwe kinyirira okufa. Banange bwe bali bambi kumuyengera ddagala. Oba omuwadde muwungwa kyenda. Nawe kinyirira akasusu kalinga kange kennyini. Oba omulengera. Maama Aisha onkugambye ono ye musika wange. Owaawa. Owange ate oli wa kika ki? Bagambye ekyo kika kikyo ky'ogamba okutuuma erinnya. Kazi ate oli aba mundeke namusanyulirizita maama kirabe. Naye asigalayo Aisha mwanange ono mwana si wa kika kyaffe. Tomutuma amanya gatali gago. Ate Aisha lya kika lya ddi. Bagambyeko bw'anamuzze wataata bw'anamutuuma y'amanyi gajja omuwa ajjayo omwana. Amujayo buddiru ki? Nja muwaayo nga njagadde muyingire bannaye ng'atayonkeko. Ayonkera mu kkubo wano. Kati tetukomyewo. Ekikazi obimanyi mwanange yingira ngenda muleeta. Bwe mba mbimanyi sinze gwe walekedde wali sinze mututte. Akooye? Akooye. Bambi mutwale munnange. Aisha kyattu kibike tegitamu empewo. Kitabe maama. Kikwate bulungi. Okibika tomuyigirizamu singa ddala muyigiriza bakwata mwana wali badde otuyamba wali nga tannabazaalibwa ajja kutuuka era nebyo otejja muyita tutaako masanza tamale onosula kweki onosula kweki wamabika bulungi Aisha ategeere kugamba ye bannemuleetere kakima toleeta na kyakunywa na kimu wadde n'ekyokulya byebiri ajja kubira kamene ngula ekyenda mwana wange nzija oli ekyenda Aisha afuna amabeere onywa ekyugi Aisha afuna amabeere bandaaki kanyangu wewe wakanyankota bafaaki batussa ku bunkenkenge ebibalwanya naffe twabisangawo batunyiganga bakamula emirima bwetwesegana obulamu babukyawo mu mazima beekubya n'emizimu nga temuntu